olwale nkwetede ekizimbe oba entana ekyasinze okunyirira mu nsi yonna. Era kino ekizimbe kisangibwa mu Agra City mu India. Era kino ekizimbe kyazimbwa omusajja Shah Jahan eyali kabaka wa India ebiseera ebyo mu 1628. Era yali akizimbidde mukyala we ayitibwa Mumtaz Mahal, era ngano omukyala yafanga muzaalira omwana omulenzi. Era omukyala we yamala okufa bamuziika mu kizimbe munda kubanga yali yamusuubiza okumuzimbira ekintu ekyasinze okunyirira mu nsi yonna. Era ekyo ekizimbe kifuna obukadde busatu buli mwaka obw'abalambuzi abakirambula. Oyo omukyala gwe yali ayagala ennyo yafa mu 1631 ng'azaala omwana. Era yamuzimbira ekizimbe nga kitudde ku ekita 17 zeyika 42. Okufuna ekizimbe kwe kitudde ogata ebisaye by'ennambole oba eby'omupiira 42. Era ekizimbe kino kimazeewo emyaka 389. Bakozesa enjovu 2000 okusomba matiriyo eyazimba ekizimbe ekyo ky'olaba. Era abazimbi abakizimba bali 12,000, era ne matiriyo eyazimba ekizimbe ekyo bakijja bamujja India, omulala Iraq, omulala Turkey. Kino ekifo kifuna abalambuzi miliyoni 3 buli mwaka. Era ne kabaka Shah Jahan Mahaz we yafa bamuziika munda mwennyini nyini mu kizimbe ekyo. N'ate ekyewuunyisa, mutabani we kennyini nyini Mumtaz Jahal gwe yazaala ye yamukwata ne yeewambira kitaawe. Omutabani yakwata n'awamba taatawe n'amusibira mu kizimbe omwo munda, era bw'atyo mwe yafiira. Era we yafa yamukwata n'amuziika kumpi ne maama we bwe bamuziika. Era bw'atyo omwana we n'afuka kabaka. Twerabira okusubscribinga Kabaka Yerobadi nga bulijjo.